Okuleka gavumenti eno ng'ekyuse lwajja okukwatibwako. Era bw'oba oyagala okukimanya, genda omuwaabire omulipootingi olabe oba banaamukwatako. Kyekiri kye nkugambye nti waliwo by'otajja kusobola kulwana, olwo tojja dduwangula luleke. Nkubuulidde olw'amayanja famire, gwe olowooza lwaki batambula beewaana? Gwe simanyi olowooza bebeyita bamayanja family, simanyi oba olowooza byaffe bya swaga. Gwe olowooza ffe tetuzirira family, tetusobola kweta Sulaimani family. Gwe olowooza tetusobola kweta Bukenya family. Bakubuulira mayanja family, gwe olowooza bakyogeza busiru. Genda bw'oba owakana, genda Juba obuuze mayanja family mu basudani bagimanyi. Gwolowooza beyita mayanja family obayita basiru? Balumbagane, balumbagane obawulire. Ng'ogyeko ebyogamba nti bayimbi mweno gavumenti balinamu, eh? Mweno gavumenti balinamu balinamu omukono nga tebalimbya bufuzi yadde nti bachairman yadde verosi Palazo newizo amaanyi gali baggwa, toliddamu kubalaba nga beekyanga nga muganda waabwe Kamiliyoni ng'afudde. Naye Kamiliyoni bw'aba nga akyaliwo ng'akubira Kaguta Sodo, ng'akubira Salimu Sale, ng'alina enamba ya Museveni, ng'alina enamba ya Mama Janati, buuzabuuza ne Janet akugambe omuleka neyeetaayaaya. Awo yali ayimba ku Mama Janet Museveni, era oluyimba lwa Kamiliyoni Mama Janet Museveni lwasinga okwagala fugabbi. Kamiliyoni bw'alifa, Palaso n'ewizo bajja kugenda ku Bulaaya, naye Kamiliyoni oyo ng'akyaliwo ng'omuyaaye va mu lutalo. Tugenze mu deep politics. Guno omwaka tugutandise na muliro. Palaso alumbye amaka ga Alien Skin n'akulaga nti ayasayasa emmotoka n'ennyumba n'agikubakuba okugimalawo. Mpuliriza bulungi, bino ebintu bigenda happening. Sogera wali, olola wali, ayi mulamuzi nsaba kweyimirirwa. Ojamanya ekikutula omukira gw'ekikere, otonya kisaati toli munene. Kuba. Oba osaba mama ne mama tujja musamba. Okitegedde? Kumanyi kati mama we mama wa. Pola boy. Oyo mama wo. Oyo mama wo si waffe. Tumusamba. Gwe oyo mama wo si waffe. Obadde ki? Mama wange. Obadde ki? Huse. Huse. Huse mbu mama tebamukuba. Huse mbu mama wo muntu gwe gwe. Mama we tumusamba. Ndeka. Gwe. Ategeeza mwana we empisa. Gwe. Bamuyigiriza empisa oyo ddogo nno. Gwe mama baffe babakubakuba dda. Manyi okutubulira mama wo. Otubulira mama wo. Lwaki bakubye gwe alina ekovu mama wo. Yafumba na bulungi. Omanyira naawe totunyumiza. Tata waliwa. Tata waliwa. Nga tata wo tomwogerako gwe. Ali. Totugamba mama wo. Totugamba mama wo, tunyumize tata wo. Tujja musamba mama wo muganda. Tunyumize tata wo ye musajja munnaffe atonyumya mama wo. Kyekika kyo. Nyumya tata wo. Oli webukojja kumanyo. Tugenda kutegeeza lwaki embwa ogisanga ezannyisa omukira. Gwe oli webukojja. Mudde eyo ne mwepaka. Isima mijagulo kazigo vaako tujja ekiro. Tujja kujja wabi. Tujja tugenda genda wa Isima. Sike basala gundi. Isima tujja wuwo. Bamusala n'olubuto. Tujja wuwo. Tujja wuwo. Tujja kujja. Tugenda genda buli omu. Omu ku omu. Omu ku omu. Anti jaba Naawe towama tujja kujja wewuwa. Ate oba topangisa ng'osula wali ku kibira kyammwe ne tukujja tukutemenga amatabi. Mubeere mufujjo Muzigo ku muzigo, muzigo ku muzigo, Eh, twatulaga tebiri mu babanda Uganda abato. police, tebiri mu Uganda police. Kibanda kumufuula kabanda. Eh, kibanda eh. Alina okuba bbaani. Ne kuba bandi bakamanda bali bakubidde bakafeera emyaka gyonna. Oli ewes- Big up, big up, big up everyone abagala kuba muli omukwano ndaba mungi nnyo mu comments. Tano, ffe tulina ebizibu byaffe. Aterega, Bosi waffe mulwadde. Eh, bosi waffe mulwadde. Oleeta amazzi. Gwe. Ojja kulaga amazzi. Gwe, Chameleone waali wano bosi waffe. Omulabawo mu ggwanga. Ojja kufa nga Olowooza tuli tolwadde. basanyufu gwe. Ojja kufa nga tolwadde ttaano. Ozuukuke ng'ofudde nga tolwadde, nga teri nakutteko. Bino bya banene. Mbu alo, poliisi, baabano wano. Onyereka ki? Ebyokuba Onyereka n'enviiri. ki? Onyereka ki? Okuba n'enviiri. Bya banene. Bya banene. Bya banene. Eh. Bombo Oba poliisi clad. tekusobola ffe Poliisi bweba tukusobola. tekusobola ffe tugenda kwesobolera gwe gwe. Era Fala muniga. tukusobola. Nagamba oli fala muniga. Nagamba oli fala muniga. Oli fala muniga. Okitegedde ttaano. Oli fala muniga. Tujja kutema aliko ne saponsa gwe ddogo. Obadde ki? Kati weegendereze by'oyitamu ddogo. Mbu mbwino ina effujjo tulirina ffe.